Ochari mugoberezi mulungi nnyo walutimbe mukwano gwange olwa waka webale nnyo webalire ddala okukkiriza n'ogamba tukwotambule naffe n'amakyaga olunaku olwaleero. Obudde buno njala nkutwaleko wali munda mu ggwanga erya Ukraine okwekenneenya ekyajja bwe kigudde mu basajja bakulu bano aba Ukraine oyinza okiyita ekiddumusi naddala kye bafunye oluvannyuma lw'okubazzaayo embirimbiri munda mu ggwanga erya Russia mu bitundu ebya Kursk. Bwe gubadde nno bwe gutyo nga Zelensky bw'atyo nno mukwano gwange ebimuweddeko abasajja abangereza bo ne bavaayo n'ekikubagizo gyali ne bamugamba bamugambirika kukaaba nnyo amanti n'olwekyo ffe tukkiriza okwate sitoomu shadow zaffe zikube wonawo bw'oyagadde munda mu ggwanga erya Russian Federation. Njagala nkutegeeze nti ennaku zino zonna amawanga ag'abazungu gabadde gongedde okuba nti gasinya ku ky'okukkiriza eggwanga erya Ukraine okuba nga likozesa long range missiles on Russian territory. Ekintu kye babadde beziyizaako okumala ebbanga lyonna nga bamugamba zino tuzikuwadde naye tuzikozesa wano ne wano zikozeseze ku teritori yo ng'oyagala okuba nga bw'otyo ojeddiza naye okugitunuzaako mu matwale g'omusajja omurussia. Ekyo omurussia ayinza okita butanga ffe abali directly involved mu ddwaniro era ekyabasajja batunywereddeko okumala ebbanga n'omusajja Zelensky n'atuuka n'okuba nga bw'atyo ayomba n'agamba nti bano abasajja nandibadde mbatwalaganyiza naye abo ayogera ku basajja abazungu nti abadde bamulemesezza ebbanga lyonna okutuuka okuba nga bw'atyo afuntula omusajja omurussia. Abamerika twabalabye ku lwakiro olunaku olwajjo baakisenyizzaako ne bagamba nti mukama wabwe Biden yatandise okuba nga bw'atyo akirowoozaako alabe implication eyinza okukivaamu na biki ebiyinza okuba nga biddira senga bakkiriza Zelensky okweyambisa long range missiles munda mu ggwanga lya Russian Federation. Kati bugenda okukyoba olunaku olwokuna nnaku za mwezi 12 gwa mwenda nga tutegedde nga Bungereza bw'emaze okwapprovinga Ukrainian missile strikes deep inside Russia nti ffe tukukkiriza kwata ebyuma twabikuwa Shadow twakusaako restrictions ezo tuziggyewo kati oli wadde mbebeera nga ozinuzaako munda mu ggwanga lya Russia. Omusajja Vladimir Putin atuuka okubanga bw'atyo mukwano gwange akiwulira okusinziira ku mawulire agafulumirako mukwano gwange mu bazungu nga neesigamye ne kuga The Guardian gavuddeyo ne gagamba nti mu budde buno newankubadde nga kino kyogeddwa wabaddewo kawufe wa mawanga gano ag'abazungu okugezaako okubanga lwakire geeyambisa media nga ganoonya public consent for the move nti oba oliawo beetaaga kibeere nga kikolebwa naye ate tebamanye reaction y'abatuuze neefaanana etya bannansi mu nsi zaabwe eyinza kuba nga reaction yaabwe efaanana etya kati oba olaba nti ne bagamba katutandika okuba nga tukanyugayo mpolampola ejjinja nga bwe tutestinga depth ey'amazzi tukanyugayo ejjinja mpolampola tutestinge emiyo gy'abantu bano abetufuga bo balowooza ki bakipinga oba banaakikkiriza nti kyekinene musajja mukulu Biden kyeyakoze mu ggwanga lya America ne basooka ne bakanyugayo ejjinja okugezaako okuba nga lwakiri beetegereza bazuule abantu bo batunuulira batya ebintu bino bwe tuba nga tusazeewo okugamba nti tulumbe narwo abantu banaatuuka kubanga bakitwala batya senga Zelensky tumukkiriza ebyuma bikozese obitunuzeeko munda mu ggwanga erya Russian Federation. Kale nno nga tweyongedde okwekenneenya ensonga abba kugamba America n'eggwanga erya Bungereza have already decided to let Kiev use long-range missiles for strikes deep inside Russia and are now seeding the narrative through the media nga bakitandikisiza eno mawulire mpola mpola oluvannyuma genda okubanga bakikubawo nga buli omu amaze omutima gw'okubanga lwakiri agukakasizza era nga gumatidde nti kibeere bwekityo bw'atyo nga bwe yalagira yembeera nno mukwano gwange eriwo olunaku olwaleero okusira ku mawulire ge tufuna gano nno gooleka nti kino newankubadde tekinnaba kuteekebwa mu nkola naye ng'ababede amaze okubanga lwakiri bakikkaanyizzaako olw'ensonga batunuulira amagye ag'eggwanga erya Ukraine ne batunuulira ekiri mu ddwaniro obudde buno ng'ebya ddala amagye gongera okukolapusinga ag'eggwanga erya Ukraine abajjaasi bakowu bajjo Zelensky naye kati obaoliawo komandi za watakyazitegeera bulungi kati nga kino kigenda kuviirako obaoliawo eggye ly'eggwanga lya Ukraine okutuuka okubanga bwetyo mukwano gwange lyonna lisesebbulwa lituuka okubanga lisaabulukuka nga terikyasobola kubanga lyeyamba nga y'ensonga lwaki nti bayinza okubanga bazze n'ekikubagiza ekifaananako nga kino bamukkirize nti ssebo oli wa ddembe kati bikozese bitunuzeeko munda mu ggwanga lya Russia y'ensonga
lwaki nti bannaffe ba Eva Right Real Estate boba gamba nti malako mwaka 2024 ng'olina ky'osobola okubanga bw'otyo olagawo y'ensonga lwaki abasajja bakulu bakugamba nti ffe twakuleetedde ettaka ku miwendo egisoboka abali mu bitundu ebya Masaka Road mu Mujjankozi n'ofuna mukwano gwange ploti y'okubukadde butaano ekyapa ba Eva Right ne bakikuwa bw'oba otuuse mu Kanyanda Phase 2 eyo estate yaffe okwata obukadde mukaaga ne tukusimba ekyapa bw'ojja wano enkowe kaliti obukadde 25 ng'ekyapa okifunirawo ate galuga leke vyo obukadde 65 ffe nga tukusimba kyapa nga 2024 ng'ofuuka omu kwabo abagunyumyako ng'ogubaddemu ebibala kankutegeeze gwe atugoberera nti bannaffe bano bakuyamba olina ettaka tolina kyapa bakuzoganya genda obyekwateko ebyo ekyapa bajjadde okugoberako obifune weetaga letters of administration weetaga kukubira pulaani ya nyumba ojja basanga entebe ku kidde kasenyi wonalaba Abisa Bank awo nabo wennyini we bali babayita ba Eva Right Real Estate abatutuusa ku bikulu buli mwaka nkwebaza nnyo okubanga okyatambudde nange wakati mu kweyungira enjala nkutegeeze nti abasajja b'eggwanga lya Bungereza bano bagamba nti Storm Shadow Missile gye baawa omusajja manyiddwa nga Zelensky ekituufu kiri nti baamuteerako obukwakkulizo tokigezanga Zelensky n'ogitunuzaako mu basajja eno jjukira nti erina obusobozi tontoka kilomitaazi nga 35 kati bwe baali bagimuwa baamugamba nti erina kusuuka ttaka lya ggwanga lya Ukraine osobola okugibabalasha mu bitundu ebya Donetsk Luhansk Zaporizhia eziya as long as weetaaga to regain your lost territories naye okugitunuzaako mu Russia ekyo nno naye kati obudde buno abasajja bagamba omwana katumuleke omwana katumute akole ebimunyumira ebiyinza okubanga bimuyambako n'okubanga bimuwa obusobozi okweddiza amatwalo omusajja bw'atyo amanyiddwa ng'omu Russia ageyatanula obwedde okutuuka okubanga bw'atyo nno amuwambako awo nno wetukyatuuse bassebo ne bannyabo olunaku olwaleero ng'omwana Zelensky mukadde kana akubabula atyagamba nti waliwo abaali bansekerera bajje bandabe obudde buno wennyongedde okubanga obaoliawo nzimba oluvannyuma lw'okubanga nfunye ebinkakasiza ekintu kino nina wengenda okubanga nkituusa the decision to strike Russian territory is clearly being prepared nti abasajja mukadde kano ze nteekateeka ez'okukkiriza omwana bw'atandika okubanga bw'aty akanyuga munda mu Russia there are too many conversations and it's about for it to be reversed even if it has not been made yet it looks like it would be a matter of days amawulire nno bwegatubwega liiki nze nga bagamba aba the guardian nti obaoliawo amawulire getuwa tetumala tetugajja mu biroto wabula tugajja mwago agavaako emabega w'olutimbe okusira ku mawulire aga the guardian batubuuliddeko nga sekutoolofuseeti w'eggwanga lya America Antony Blinken atuuse okubanga bw'aty avaayo n'asinya ku bino eri aba Ukraine n'abagamba kazibeere ataki muzi aziweerezi jasimu ze tugenda okubanga tubawa muzikozese mukube muwuzuumye ebinaddako ffe tunamanye bwe tunabigere nketanya naye tetukyasobola kukkiriza omusajja omurasha okutuswaza atuuke okubanga bw'aty atuwangula kanywa ate nga n'ebyuma weebiri okyali ku lutimbe olwa KSO.